Haleluya mukama waffe yeebazibwe abawuliriza abalungi mbalamusizaako enkya ya leero yonna gye musinziira abamu kuffe buli kiro naye ekitiibwa n'ettendo tubiddiza mukama twebaza mukama olw'omukisa gw'obulamu bw'atuwadde olw'ebibiri gyaffe olw'obugabirizi olw'ebinene eby'amaanyi ebitenkanika mukama byakoze mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amannya nze Maureen Nabanda muyinda nsinziira wano Massachusetts mu United States of America wensinziira okuweereza okuyita ku mpewo za radio Kaboozi mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ntuuse okulamusa eri mwenna abawuliriza mwenna abatambuza enjiri eno mu audios abagitambuza ku mizindaalo. May the good Lord richly bless you for the wonderful and great work that you do, and may he reward you bountifully in Jesus' mighty name. Nva mu buweereza obwa Maureen Ministry wamu ne Jesus is Lord International mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nteeta okulamusa okuva ttiimu gye mpeereza nayo siweereza bw'omu. Mwebale kubeerawo okuva gye twatandikira 2018. Mukama akibabalire mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza mukama. Mpozi tubadde twaluddewo okukuŋŋaana, tubadde twatataaganyizibwa mu kifo aw'okukuŋŋaanira, naye twebaza Katonda finally twafunye aw'okukuŋŋaanira. Mini we tugenda okugira nga tubeera for a short time, tujja beerawo ekiseera kitono nga bwe tukkiriza Katonda ku lw'ettaka ery'ekkanisa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era okutandika ennaku z'omwezi nga 5 omwezi ogwa Desemba, 5 omwezi ogwa Desemba tujja kubeerangawo buli lwa Sande essaawa 4 ez'okumakya mpaka ssaawa 7 tujja kubeeranga ku Old Kampala SS mu Hall. Old Kampala SS mu Hall we tujja okubeeranga nga tusabira buli ssaawa 4 mpaka ssaawa 7 ogw'emisana buli lwa Sande. Tujja kubeerawo n'abasumba ab'enjawulo n'obuweereza obw'enjawulo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mpaka Katonda lw'anaatema ekkubo we litali n'atuseetula n'atufunira ettaka gwe tunaabeera permanently mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Bangi mubadde mumbuuza naye I could not okudelivering information eri half baked nga tulina okulinda process yonna emala okuggwa buli kimu tumala okwekkaanya, then I come out ne mbategeeza. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina okugenda kuba n'okusaba okugenda obeera Eiganga mu mwezi gwa Desemba ennaku z'omwezi nga 1 mpaka nga 4 tugenda kubeera ku Eiganga Progressive SS. Kati bonna abava mu Eastern Region mu bitundu ebyetoolodde awo tubasaba mubeeyo. Basumba bange okuva wano mu America mu Global Evangelical Church Reverend John Becker Katende n'omukyala ne ttiimu ey'abasumba ab'enjawulo. Tulinako omusumba Jolly Bwenje, tulinako omusumba Betty Nakibuuka abangi gwe mumanyi Mami Gloria n'abasumba abalala bangi wajja kubaawo okuyigiriza abasingo, abafumbo, abaweereza, abaana abato n'abavubuka. So mujje tusabe tubeere n'okukuŋŋaana awo ku Eiganga Progressive SS ennaku z'omwezi nga 1 mpaka nga 4. Tujja kutandika nga ssaawa 3 ez'okumakya mpaka 11. Wajja kubaawo okulya n'okunywa, so teweeralikira nti lunch onoogifunawa. Okulya n'okunywa bijja kubaawo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abasumba baffe bwe bavaawo bajja kugenda Embale ku Presbyterian Church ew'omusumba Morris ne Aida Ogenga. Era abali Embale musobola otuukira omusumba Aida ne Morris Ogenga ku nnamba y'essimu eri 0772 52 43 14. Naabwe bavaawo era bajja kubeerako ku Presbyterian Church ey'Essiira ewa Pastor David Sewankambo. Namba y'essimu eya musumba eri 0757 31 49 88. Haleluya. Ne Mukama n'abatuweera nnyo omukisa bannaffe abava mu bitundu ebyo, naye abalala abasobola mujje Eiganga. Mpozi n'ekirala tubadde ne missions ze tukoze mu ssaawa ya COVID emabega eri okuva gye twatandikira 2018. Tulina bannaffe bangi abalokokedde ku radio program eno. Tulina bangi gye tubadde tukolera door to door evangelism ababadde balokoka. So nga njagala bagamba bw'omala okulokoka oba weetaaga okubatizibwa mu mazzi amangi. Mukama waffe yeebazibwe. Wabaayo ekifa mu ggwe ne wabaawo Mukama ky'azuukiza n'akwambaza amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ne Mukama waffe Yesu Kristo yabatizibwa mu mazzi amangi ng'ategeera okubatiza kuba kwa muntu ategeera eyeesaliddewo. Kati nga bwe wasalawo n'oyatula n'okkiriza Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo, tugenda kuba n'okubatiza mikwano. Bw'oba oli eyo nga walokoka toggwamu maanyi, toggwamu ssuubi, jangu osumulukukire ddala oyingirire ddala mu buziba mu famire ey'obulokozi ey'omulokozi Yesu Kristo. So tugenda kuba n'okubatiza
okubatiza okwo era gwe wennanga weetaaga okubatiza njagala weewandiise kuba tujja kuba n'olunaku lumu olw'obayigiriza then enkeera mubatizibwe kyandibadde kirungi nnyo senga otutuukirira mu bwangu otuukirire omusumba Collins Mugisha ku namba y'essimu eno omugambe nze njagala kwewandiisa nalokoka naye njagala ne bw'oba tewalokokera ku programu eno obanga tewalokoka naffe naye ng'obadde tonnaba kubatizibwa osobola okwewandiisa mwenna mwewandiise mubatizibwe namba ya musumba Collins eri 070 3 71 376 070 3 71 376 ye namba ya musumba Collins mutegeeze akuwandiike tukole enteekateeka ez'okukola omukolo gw'okubatiza ne Mukama n'akutuweera nnyo omukisa mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu nange abaagala okumpuliza ku namba yange y'essimu olina ky'obuuza olina ekyokusabira tulina ttiimu y'abeegayiriza ekola ogw'okwegayirira ku lw'embeera ku lw'ensonga zammwe zonna osobola okubimpeereza nandisabye nti tokuba kuba most times mbeera bize mba ne byenkwasaganya eno n'eri ate tuli mu budde bwanjawulo kati ewammwe buli ku makya ewaffe buli kiro so oluusi tetukwatagana naye bw'oweereza audio message oba n'ompeereza message mba na nnyingi naye mba nfuna obudde n'enkuddamu so ojja kumpeereza ku namba ey'essimu eri akabonero ak'okugatta 1-929 346 9147 akabonero ak'okugatta 1-929 346 9147 yeyo namba yange ey'essimu jangu ku Facebook page yaffe eri Maureen Ministries International mu bracket mulimu nti Jesus is Lord oba jangu ku YouTube channel yaffe subscribing okufuna messages enjiri ey'enjawulo nayo eri Maureen Ministry International mukama ffe yeebazibwawoka wosobola otufunira mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ne Mukama anaakutuweera nnyo omukisa in Jesus' mighty name ndeeta okulamusa eri abasumba mwenna mu bitundu eby'enjawulo mwenna abagoberera mwenna abazaamu abantu amaanyi ababuulira enjiri ey'amazima mu mulembe guno mu biro eby'oluvannyuma kuba ababuulizi b'enjiri bangi naye ng'enjiri entuufu yo ntono yakkekwa so mu biro bino eby'oluvannyuma tuyimire tubuulire abantu ba Katonda amazima ga Katonda ne Mukama anaatuwa omukisa kuba tugenda biweera embalirira tomanyi ddiri ova mu bulamu bw'ensi eno oyinza okubuulira gwe by'oyagala oba abantu bye baagala okuwulira obasanyuse naye immediately Mukama n'akutwala kati ogenda mugamba kinga wabuzizza abantu be so twogera amazima n'amazima ganaatufuula ab'eddembe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu haleluya Lero nzize n'ekigambo kya Katonda nga tugenda kwogera ku kuteeka mu nkola oba okukola taking action hallelujah to take action or rather to take a step tuwulidde enjiri Mukama ffe yeebazibwe okuva mu babuulizi ab'enjawulo mu makanisa ag'enjawulo naffe wano ku radio buli lwenjira n'ensaba Mukama n'ambikulira ekigambo n'enzija n'engabana nammwe buli lwa mukaaga naye ku by'owulidde by'oyize bimeka by'otadde mu nkola obulamu bwo butuuseewa mu kukyuka bikugasizza ki Mukama ffe yeebazibwe twatandika omwaka oba emyaka gyonna egize giyita omwaka bwe gutandika oba ne resolutions owandiika ebintu by'owansi oba ne plani n'ogamba omwaka guno njagala nzimba ennyumba njagala ngule ploti njagala mpase njagala ntandike bizinesi njagala nnoonye omulimu omwaka guno ntambule amawanga omwaka guno nkole bwenti ne bwenti naye otuuseewa jjukira ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi ekigambo kya Katonda si mawulire nedda si novel Mukama ffe yeebazibwe si butabo nti ngenda soma just a book but ekigambo kya Katonda kikola buli lw'owulira ekigambo kya Katonda buli nkya lwenzija wano ne tukisabiramu kikukolera Mukama ffe yeebazibwe bw'oba okkiriza ekikulu kiri mu kukkiriza naye mu by'okkiriza mu by'owulidde wabiteekako mu nkola omwaka guguno guggwako tuli buno mu November Mukama ffe yeebazibwe ennaku zidduka praise be to the name of the living God kyokka ebyembi emyaka gyaffe tukula tweyongerayo Mukama ffe yeebazibwe tetudda mabega ku nsi tuliko akaseera katono naye Mukama takutaddeeko nti olye buli mmere okomaawo Mukama akutaddeko obeeko ebibala by'obala akutaddeko oteekewo omulembe omujja ogw'omuwendo ogw'enjawulo Mukama yeebazibwe bwe baba baana mu zzadde lyo mubeeremu ezzadde eddungi erigenda okuvaamu nga limanyi Katonda bwe guba mulembe nti ewammwe mubadde baavu gwe Mukama gwasimbyewo nti ogenda kukyusa famire y'ewammwe bwe kuba ku kyalo kw'ova nti embeera sinu
bulungi ebintu tebiteredde gwe Katonda gwawadde ekitangala n'obaamu amagezi n'omanya nti bino si bituufu ekyalo kyewaffe kiri bubi kuliko obusamize kuliko abantu abatamiivu kuliko obutategeerekeka kuliko obwenzi gwamanyi you can do a spiritual mapping in the area where you are n'omanya nti nze Mukama gwasimbye God can use you era Mukama takusimbye okubeera mulamu bameka abaafudde eggulu bameka abaafudde wiiki ewedde bameka even abafa right now as we speak naye oli mulamu ate nga tonnasasula Katonda yadde n'ekikumi tewasasudde kuba mulamu omutima gw'olina tomanyi na bbeeyi yaagwo naye Mukama agukuwadde okuva mu buto bwo oyinza okuba olina endwadde ekuluma wenjogerera naye tunulamu ebbanga Mukama lyakukuumye n'akusustaininga ng'oli mulamu n'akuwa omubiri gwo nga bwe gufaanana nga bw'oli si lwa nsonga ndala naye lwakubaako by'okola mu bwakabaka bwe ekikuyamba okutuukiriza bino kigambo kya Katonda ekyekiramu era ekikola ate bw'omala obitambuliramu ayagala era oyingire mu bwakabaka bwa Katonda ogenda kuwembalirira kuba munda mu gwe mulimu ensigo Mukama ze yasimbamu zayagala zibale ebibala Mukama ffe yeebazibwe ekifukirira ensigo zino okukula nze nakulira mu kyalo tulima naye mwagala mulime mu sizoni y'enkuba such that ensigo zino ze musimbye zifuna amazzi zisobole okukula Mukama ffe yeebazibwe kati ekifukirira ensigo zino kigambo kya Katonda kyekiziwa obulamu munda mu gwe mulimu omusajja ow'amaanyi olwaleero oyinza okuba osuzibwa olwaleero oyinza okuba oliisibwa nga n'ekyokwambala tokirina nga n'omulimu togulina nze ayogera naawe eyo yonna nayitayo nasuzibwako n'osula mu kitebe oba ne ku kapeti wansi nasulako wensula nga bammanja omwaka mulamba nabulako ekyokulya ng'ate ndi maama nina abaana bantunuulidde nze buli kimu gye bali Mukama yeebazibwe naye eyo si nkomerero ya bulamu bw'onekkiririzaamu n'oba n'okukkiriza mu Katonda ono akuwadde obulamu bameka abalina ssente naye nga si balamu nga bw'oli Mukama ffe yeebazibwe ogenda emmanju n'ofuuyisa nga tomanyi na kumanya oganizo zikola zitya munda muli obulamu bwaffe Mukama engeri gye yabuwayaringa bwewuunyisa ate nga mwattu buli so delicate tosobola kuva ku kizimbe waggulu n'osigala ng'oli mulamu omubiri gubetentebwa ne guggwawo n'ofa Mukama ffe yeebazibwe n'omenyekamenyeka amagumba naye Mukama akusustainiza emyaka gino gyonna munda mu gwe mulimu amaanyi oyinza okuba weekyawo otandise kunywa mwenge tokyanaaba owulira bulamu tobutegeera owulira ensi ekutabuseeko olabanga gwe ku nsi yonna gwasinga okuba obubi si gwasinga okuba obubi naye ekyama kiri mu kutegeera nti waliyo Katonda ali waggulu w'obulamu bwo oyo akuwadde obulamu obusinga essente oyo akuwadde obulamu obusinga amawanga yayagala oveemu omuntu ow'amaanyi obeeko ky'okola banji betulabyeko nga bavaayo out of the blue n'otandika bamumanyi okujjayo bufaananyi bwabwe kale oyo bwate si bwe yali naye yekkiririzaamu Mukama n'akyusa Mukama ffe yeebazibwe kuba Katonda waffe bw'okkiriza ye talemanga kukolera olunaku lwayo tugenda kusoma ekigambo ekiri mu kitabo ky'amateeka olwokubiri Deuteronomy. We are reading from the book of Deuteronomy chapter 1 and then starting from verse 6 to 8 eky'amateeka olwokubiri essuula emu olunyiriri olw'omukaaga mpaka ku lw'omunaana that is Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8 mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nja kusoma bayibuli yange ey'Oluganda bw'oba olina version yonna oba mu lulimi lwonna gisome mu olwo lw'otegeera and it's good to read different versions okusobola okufuna the right picture kuba abamu abasoma ez'Oluzungu enzungu zino zikyuka naye you can read n'ofuna ekifaananyi ekituufu kikumanye kikusobozesa okumanya ekigambo kino mu butuufu bwakyo era yiga okwesomera bayibuli tolinda kusomera bunyiriri ne bakubuza tulimbiro bya luvannyuma bannabbi b'obulimba bangi abeenoonyeza ebyabwe bangi abanoonya okukyamuukiriza n'okubuza bangi so be so sensitive spiritually kubanga ojja kuwa accountability y'omwoyo gwe bwe weebuza n'ogenda bannabbi b'obulimba n'ogenda mu bikukyamuukiriza n'ogenda mu biki Mukama tolina wojja kumudda kuba obulamu abukuwadde you have a right you can make a choice wawoolaga ne wawootolagana biki by'owulira na biki by'otowulira so tuli mu kusoma bayibuli egambye bw'eti okuva ku basa ey'omukaaga nti n'ayogera nti Mukama Katonda waffe yayogera naffe ku Kolebu Mukama yeebazibwe ng'ayogera nti mwaluddewo okutuula ku lusozi luno mukyuke mutambule mugende mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli Mukama yeebazibwe ne mu bifo byonna ebiriraanyeewo mulabe mu Alaba mu nsi ey'ensozi ne mu nsi ey'olusenyi mu bukiika obwa ddyo ne ku ttale ly'ennyanja ensi y'Abakanani ne Lebanooni
okutuusa ku mugga omunene omugga Fulati. Laba ensi njitadde mu maaso gammwe, muyingire mulye ensi Mukama gye yalayira bajjajja bammwe Ibulayimu, Isaka ne Yakobo okubawa bo n'ezzadde lyabwe eririddawo. Mukama waffe yeebazibwe. Ono Katonda yali awadde Musa. Jjukira bano abaana ba Isirayiri balina olugendo luwanvu lwe baali batindizze okuva mu nsi ey'obuddu gye baalimu Misiri. Bwe batuuka okuvaayo, Mukama n'ajja mwennyini nga y'abatambuza. Mu lugendo lwabwe tulaba terwali lwangu, naye balina bwe baatuuka ne basiisira. Mukama kyava abagamba nti wano muluddewo muveewo. Mukama waffe yeebazibwe. Bingi bye tusanga mu lugendo lw'obulamu kuba obulamu bwaffe tetubutambula straight. Leero ofuna ekikukanga enkya n'okisomoka. Luli n'ofuna ekiri bwe kiti naye byonna si bya bubi. Mukama aba atuyigiriza, Mukama aba atugumya, kubanga alina ebisuubizo bye yateeka ku bulamu bwaffe. Ebyo by'ayagala bituukirire, naye binaatuukira bitya? Ng'amaze tutraininga, ng'amaze tuggyamu obuntuntu obutali butuufu bw'atayagala, alyoka atufuula abantu ab'omuwendo abagenda okumuweesa ekitiibwa, abagenda okumusinza n'obulamu bwabwe bwonna, ate mu mazima ne mu mwoyo. Naye ebyembi omulabe mulimba nnyo mukubo bw'obulamu no mwetambulya n'omulabe mwali, kuba Sitaani yasuulibwa ku nsi, ekizikiza kikutte ku nsi, kijja n'akulimba n'akuteekamu okutya. Tolina kyogezaako, obeera n'okutya bw'oyagala otandika bizinesi nti ate obusente bwe nnina bwokka bwe bufa. Mujjukire abasajja mukama waabwe bwe yawa talanta, oli n'agiziika mu ttaka, abalala ne bazisuubuza ne bazikubyamu. Kati naffe mu bulamu buno bwetyo bwe tubeera. Otya okutandika, otya okugenda okusaba omulimu, buli lunaku ogamba nja kikola enkya, naye ng'enkya tokikola. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama alina ekigambo ky'aleeta, a timely word, n'akugamba golokoka, yakabeerako ky'otandika. Arise ne Petero bwe yali mukomera, Mukama yamugamba omwoyo, malayika wa Katonda yajja n'amuzuukusa n'amugamba golokoka ate mangu. Osituka ongoberere. Katonda ayagala obeeko kyokola mu bulamu buno, kuba buli lunaku oluziba terudda oba okula, ate buli lwokula luno lugendo olutambula oba oyongera kweyongerayo. Bw'onootuuka ali ku namulondo ya Katonda ogenda kwekwasa ki? Abaana bo bategese bulungi, olina ky'obategekedde oba oyagala nabo batambulye mu bulamu nga bw'otambuliddemu. Bw'omuvubuka mpuliriza, obulamu bwo obutegese otyo obw'emyaka egiddako. Oyagala otuuke emyaka gy'obukadde, mu myaka egy'okula, ate otandika okutonda owala n'okunyigira abantu gy'obeera be wateresa ebibyo. Mukama yeebazibwe. Otandika okunyigira gundi oyo tanyambye, gundi otandika ofuna entondo. Bw'onoofuna entondo n'ogenda otya mu ggulu n'entondo zo. Weemulugunya, ogeya, otandise okufuuka nga mulogo. Bw'olaba abayiseemu, it will end in tears. Bw'olaba abafunye, tebijja kuwangaala. Lwaki? Kuba gw'olemeddwa. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bw'oba muntu ali positive eyeekiririzaamu, tolina nsonga lwaki onyigira omulala nti takuyambye. Tolina nsonga lwaki okulimira abayiseewo, kuba they have toiled, bakoze, balina kye bakoze. Gw'oli bw'aba akoze gwe n'otokola, si musango gwe kugaana kola. Ffenna tulina emitwe n'obwongo bwe bumu. Katonda atuwadde essaawa ze ezimu mu lunaku. Kuffe teri alina nti ze ninamu essaawa 12, bali balina 29. We all have 24 hours a day. Oba oli in which continent, oba oliwa, it is the same. Ffenna Mukama atuwadde obusobozi obw'enjawulo ku bigera byaffe eby'enjawulo, kuba ffenna we are different. We are not meant to be the same. It's unfortunately it's in Africa. Abantu gye baagala okufaanana. Oli bw'awulira omwana wo oli yayimbye nti n'owange ndooza alina kuyimba. Oli bw'awulira nti gundi yakoze kanisa ndooza nange awo mu kanisa mwe nina ogenda. Gundi yakoze NGO ndooza NGO ze ziriko n'oyagala ofaanana abalala. There is something special. There is uniqueness in you. There is a power that works in you. There is a seed that God planted in you. Ekyo kyayagala kisproutinge, kiveeyo kikole ebintu ebinene n'ebyamaanyi. But the bad thing, we don't like who we are. We don't believe in who we are. Twagala kubeera bintu birala. Mukama yeebazibwe. Bye birese n'abantu okutandika okola zi transgender. Oli baamuzaala muwala ayagala kwefuula musajja. Butekkiririzaamu. Do you think Katonda yali mulalu okuba nti yakutondanga bw'ofaanana? Mulangi gy'olimu, lulimi lw'olimu, mu ggwanga ly'ovaamu. It wasn't a mistake. There is uniqueness. Waliyo ekyenjawulo. If you only appreciated and accepted who you are the way God created you, wandibadde okoma wala. Naye obutekkiririzaamu bwe bukyakusibye. Olowooza amawanga amalala gakusinga. Tegakusinga, kuba gw'olina Katonda atuula munda mu ggwe. N'amaanyi ag'enjawulo g'atadde mu ggwe, n'ensigo ey'enjawulo gy'asimbye mu ggwe. Mukama waffe yeebazibwe.
Praise be to the name of the living God. So God had brought the children of Israel out of Egypt. Naye ng'olugendo nno batudambudde lubasumbuye nnyo. Tulaba basanze ennyanja emmyufu, naawe olina ebizibu by'osanze ne bikusuza ng'otunula. Olina w'okaabidde naye nkugamba okukaaba si kwa lubeerera. Leero amabanja bwe gali naye amabanja si ga lubeerera. It is a matter of you standing bold n'oyimirira n'ogamba no, amabanja gano I can face them. Bwe mba nayimirira n'endya ssente zino nsobola okuyimirira n'enga face nga n'ensasula mpola mpola. Rent waali naye si lwa bubi. Mukama ayagala kulaga nti one time weetaaga ozimba ennyumba. Mukama favors, because the Bible tells us that tunazimbanga amayumba ne tugasulamu. God wants your eyes to open, obwongo bwo buguke, olemebera contented and comfortable mu muzigo. Omulimu guweddewo olwaleero, yes, okaabye omenyese obadde ne budget z'obaze, but that's not the end. See it positively, ogambe nedda ndowooza Mukama ayagala neekozese. Ayagala ntandike my own business, to be my own boss, to employ others. It is possible if you believe. Nzayogera naawe nakoleranga abantu bakama bange sobola boogera ku be nakolerako nga tebansasula. Naye ng'ate nkola nnyo n'omutima gwange kuba nakula nti bwe mba nkola ekintu nkola kyenjagala kyempulira mutima gwange nga kye kituufu. Saagala kola bintu bikyamu baba kusindikirizibwa kola kintu kye saagala. I used to work with all my heart and all my life. Kuba manyi gwenkolera Bible yetugamba mu Bakolosaayo essula 3 olunyiriri 23 n'okweyongerayo Colossians chapter 3 verse 23 to 24. Eyogera naffe nti buli ekyemukola mukikole n'omutima gumu n'obumalirivu bumu n'okwagala. Kuba temukikolera abaana b'abantu, mukikolera Katonda. Kati nze namanya nti Katonda gwe mba nkolera ne ku mirimu ne mu business w'oli. Ku kalimu ako koolaba akalimu ako, yes, picha eyinza okuba yo gwe wagigula. Naye nkugamba abantu b'ovuga ba Katonda kati bayinza obutakusasula ssente zikumala. Teri mwansi wanjiwa muntu asobola kusasula ssente zimala. Katonda yekka y'asobola yakuwadde obulamu. Kuba obulamu tomanyi muwendo gwabwo mukwano gwange. Lw'oligenda ku oxygen ne bamukuteekako emyezi lw'olimanya nti obulamu bwa bbeeyi. Teri sente gy'osobola buteekako. Mukama ffe yeebazibwe. Kati mu buli kyokola olina okola ku bwa Katonda. That's how I used to work. Naye tebansasulanga. But I took it positively ne nga nedda. Ndozaano Mukama alina kyagamba. Ayagala ntandika okwekozesa. I started looking forward being self-employed. Ne nkitambuliramu. Ngandye Uganda n'entandika okwekozesa mu kalimu kange akatono. Mukama najjanga akagaziya yonna gye kaggwera yeeyo. Mukama ffe yeebazibwe. Praise be to the name of the living God. Now one of America when the same happened to me. Okola naye ng'oluusi omuntu aluddewo okusasula ostruggling eno nali ntandise radio program ebbanga eryo ng'oluusi oyagala osasule ate oluusi baluddewo okuwa kwegamba things could not balance. Ne ngamba Mukama nedda ano si kya bubi naye let me turn it the positive way. Buli kyonna ekikubaako waliyo oludda olulungi ku kyo bw'oba okirowoozezza obulungi n'otolaba sayidi mbi kukukuluma kokka na kukaaba. Koma okukaaba mukwano gwange. Kati n'abaana ba Isirayiri Mukama yali bw'atyo ng'abatambuza olugendo ne mu bulamu bwetyo tulina otambula. Ebikaabya bibaawo, ebinyigiriza bibaawo, naye look on to the other side ey'ebirungi. Waliyo embeera w'oludde nga Mukama bwe yalaba abaana ba Isirayiri. Waliyo gye baayita, gye baakaabira, gye beemulugunyiza, naye ffe abategedde Katonda ku mulembe guno tetubanga bo ne twemulugunya. Tolina kwemulugunya. Nze Katonda ndooza tanjagala tandaba. Yandikuwadde omukka gw'ossa jjajjaawo. Ennyindo z'olina omanyi gye bazikolera. Senga bakukwata just ennyindo okumala dakiika 5. Onoddamu okugamba nti Katonda tanjagala. Akwagadde. Kuba akuwadde omukka gw'otosobola kugula. Akuwadde omutima ogukuba n'omumwa gwennyini oguli mu kwogera ebigambo ebyo si gugwo tolina kyuma gye baakikuteerako. Era senga baali bagamba nti ebitundu by'omubiri tubigula bangi senga temulina. Senga muli biwuduwudu. Kuba you can't afford. Mukama ffe yeebazibwe. Naye bano baali balina we baludde. Mukama waabwe alina gy'abajja alina gy'abatwala naye nga balina we baludde. Kyava ajja n'ayogera ne Musa n'amugamba wano muluddewo musituke mugende erudda weeri. Waliyo ensi Mukama gye yali yasuubiza bakitaabwe bajjajjaabwe. Naffe Mukama waliyo ebisuubizo Bayibuli byetuwadde omwaka nga gutandika. Kigambo kijja n'okyamuka ku nkomerero y'omwaka 31 n'osaba n'owanika emikono n'okuba enduulu n'okaaba amaziga ne weevulungula n'oyogera bingi ne mwokya ebipiira. Naye how much have you done? Awo tolaba ng'oluddewo mu butateeka bintu mu nkola. You're not doing anything. Mukama ffe yeebazibwe. This is the time you arise and do something mu linnya erya Yesu and God will bless you because we have a God that promised us nti anaatukulembera. Mukama yakukulembera mu lugendo luno olw'obulamu bw'oba omwesize. Kati awo wooli oluddewo endowooza eyo gy'olowooza obubi obujja fitina obutasonyiwa obutaagala obutaagaliza awo oluddewo kyusa ebirowoozo byo. Boonyiigira bookyawa abo si be baakukola obubi nedda naye Katonda eyakutonda y'alina gy'ayagala otuuke.
Embeera ye kusindikiriza kutwala magenda go kuba senga tebadde embeera wandibadde awo n'ofuuka bwotyo nga tolina kyolowooza kufuuka. Mukama yebazibwe. Kati naffe olwaleero Mukama atugamba awo tuluddewo mikwano gyange tuveewo tubeeko kye tuteeka mu nkola. Essaala osabye nnyingi naye bimeka by'otadde mu nkola. Omanyi ng'abantu abamu basaba nnyo basiiba nnyo naye mugambe nti tandika bizinesi nti nkyanoonya Katonda. Beerako ky'okola be basinga okuba senga ffe abasaba abategedde Katonda tumanyi amaanyi agali mu kigambo kya Katonda ne tukiteeka mu nkola. Nkugamba ensi eno yonna senga eri bulungi. Amalwaliro gonna senga abategedde Katonda be bannannyini baago. Amasomero gonna senga mmwe bannannyini baago. Mabbanka senga mmwe bannannyini baago. Lwaki? You have the word. Mulina komandi. Mulina Katonda atambula nammwe. Mulina Katonda akolera mu mmwe. Mukama yeebazibwe. Naye obuzibu tusaba ne tubuulira ekigambo ne tweragulako bingi ate ne tutakola. The secret is in working to manifest that which God has created. Hallelujah. That which God has put in his word, because there is power in God's word. Mukama yebazibwe, and it never fails. Nothing can hinder God's word to be manifested. Teri Mukama fe yebazibwe. Tusome Yakobo esura ya kuna. That is the book of James chapter 4 verse 17. James chapter 4 verse 17. Yakobo esura ya kuna olunyirwa 17. Lugamba bwe luti nti kale amanya okukola obulungi n'atakola kye kibi eri oyo. Mukama ffe yeebazibwe. In English it says whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is sin. Kiba kive kibi mu maaso ga Katonda. Omanye ekituufu ekyokola naye tokikoze. Omanye ekigambo kyogera nnyo kibuulira naye you're not putting anything into practice. Toli mukola. This is the time to act. Kiseera kya kukola. Mukama bw'agamba naawange emirimu gy'emikono gyammwe omukisa. Lwaki ggwe ozinga egijo nolowooza nti abalala bajja kukolerera bakuwe? Mukama ffe yeebazibwe. Kyekyo ekireese obufere mu kanisa. People don't want to work but they know the word. We will be more than conquerors. I can do all things through Christ. Mukama ffe yeebazibwe. Nnyinza byonna okuyita mu Kristo. Oyinza biki by'oyinziza? Tewali. Okozeewo ki? Tewali. Mukama ffe yeebazibwe. Abantu bonna b'olaba abalina kye bafuuse, they work. Balowooza ne bayiiya buli lunaku emisana n'ekiro agenda okwebaka naye alaga kati enkyankozeewo ki ekiri better than today. Yesu okulemererwa kubaawo naye okulemererwa kuli part of the journey. Totya kulemererwa. Tandika olemererwe. Tandika okole loosi oba ojja kuyiga. Mukama yeebazibwe. I always tell you I have a business here. Naye tomanyi losses mirundi emeka lwe nzifuna frequently, but I learn out of them. Mukama ffe yeebazibwe. Najja mu America nga n'oluzungu abazungu bawulya essola dwogera. But I kept on learning. Nemba n'obuvumu nemanya bano bantu. Ekitwawula just languages anjawulo nakuba nti bakulidde mu continent ndala. But it is the same God that created us all. Nentandika okwezzaamu amaanyi. Teri ajja kuzzaamu maanyi. Abamu munoonya kaninde munnange bantu bantegeere banzikiririze. Manyiza abantu tebanzikiririzaamu. Teri agenda kukkirizamu because nobody has your time. Buli omu alina ekimugoba ne kyagoba. Kati gwe bw'olowooza nti ndibajja kumala kuwaana munnange osobola oyinza munnange ojja kikola. Nobody has time. Abantu ba celebrating abo abatuuse ku ntikko ng'olina ky'okoze kirabika. That's when you'll become everybody's person. Naye bw'oba oyagala bakuwaane wano nga tonnatandika teri ajja kuwaana. Olina okwekkiririzaamu n'osituka n'obaako ky'otandika. When you grow big the world will see you. Naye bw'onooba okyali wansi wa kitande n'oweekukuma weezinga mu bulangiti, nobody will appreciate you. Naye bw'onoovaayo n'oleeta obujulizi n'ogamba nze nva eri waffe mu kyalo, eri ewaffe Iganga, nva eri Kannabulemu, nva eri Lukaya, nva eri Mityana, ne weeyogerako n'oga nze gula nasuubula amatooke, ne nva mu matooke ne ntandika bwe nti, that's when people will start bakutimbe ku status zaabwe ne ku Facebook nga tonnafuuka anything. Nobody will congratulate you. Nobody will celebrate you. Nobody will even talk about you or post you anywhere. Naye bw'onoozuukuka n'okola munda mu ggwe mulimu amaanyi, amawanga ganaakunoonya. Kubanga tusoma Isaaya 6 etugamba nti amawanga ganajja ne gatuvunnamira tunaanywa amata g'abakabaka. Onooganya otya ng'oli eri weebisa ekibulangiti? Oli eri toyagala kutandika. Akasente k'olina okakwatirya kubanga otya okufiirizibwa. Take risk. Sometimes it's good to take risk. Mukama ffe yeebazibwe. Totya teekamu oba zifa zife. Bwe zifa ojja kuyiga ojja kuba osomye. That is a school you're learning. You'll improve. Era Katonda yakusobozesezza ofuna ezo ajja kuddamu akusobozese era ofune. Ate ku luno bw'okola ojja kukola n'amaanyi n'obuvumu. Kati totya kulemererwa kuba okulemererwa is part of success. Ng'onoobeera omuwanguzi okulemererwa kubaawo. Mukama ffe yeebazibwe. Ezira sura 10 olunyiri olwokuna atugamba atya nti rise up
This matter is in your hands. We will support you. So take courage and do it. Mukama ffe yeebazibwe. Bano baali bayonoona abaana ba Isirayiri nga banyiiza Katonda ne bazuukuka ne bamanya nti wano we tuli tubadde tulina we twonoonedde, tulina we tuludde, tulina kye tukoze ekitali kituufu. Kati bagamba ono omwami Ezra bamugamba agolokoke. Ensonga yaabwe agikwate n'amaanyi. Be bagamba bajja muwagira ne bamugamba ddamu amaanyi, golokoka kikole, otuyambe, Mukama asobola otusaasira, Mukama asobola otuddiramu. Mukama ffe yeebazibwe. Naye gwe ozinga buzinzaawo mikono, munnange totya olina okuddamu amaanyi oguma omwoyo, obeeko woogolokoka, tunuulira embeera yo, omuzigo gw'oliko oguluddeko. Abamu mumanyi n'okwenyumiriza, nze wano nze mupangisa aluddewo, nina omupangisa gye nasulanga nga yeye wana nti yaludde nse buli ajja yandeka kyokka nga obwongo bwe tebumugamba nti buli ajja n'amulekawo aba azimbye ewuwe. Ye lw'okuba yali asoloza ssente mu banne ng'ekyo kimumala, ekyo tekikumala mukwano. You need your own ng'osoloza zizo zidda mu nsawo yo, si kusoloza za landlord wo. N'omwegulako n'omufukamirya n'omufumbira ommere n'okolaba oti nga naye lw'anaanyiga n'akufubutula tajja kujjukira ebyo byonna nti obikoze. Kati mind your own, tandika okuzimba ekikyo. Sente z'otadde mu muzigo bw'obala okuva lw'atandika opangisa. It's a lot of money. Zigula ploti ne zizimba mansion. Mukama ffe yeebazibwe. Sente z'okozeekoze mu muntu ontu obw'enjawulo bye weemulisizza abamu kumu olufuna sente n'oyagala otandika osirowinga bu birthday oba ani yatandika ebintu ebyo. Bw'oba tolina lwaki okola, nze ndi wano munnange. Mukama ffe yeebazibwe. Tolina ebintu bye sobola kola kuba sijja kola bintu kuyita bantu bali emmere batambule bagende, ate nze nsigale nga ndi mu kuyagga, nsigale nga sirina. Naye n'oba n'akasente kono nga nakoze budget ya miliyoni anti n'omwana agundi bankolera nange owange kamukolere, muli bikola nga mufunye. Sooka ozaaze mu zino z'olina z'oyagala okwonoona, osooka ofune amagoba, weekulaakulanye. Abo abakola ebyo tomanyi basuponsa baabwe, tomanyi ddaala akiri ebaliko ery'enfuna. Leka kwekompayaringa ku balala, kola cut your coat according to your cloth. Mukama ffe yeebazibwe. Nalabye ekkanisa ye eri baakwendoza naffe tukikole. Tolina kola nga balala. Be you. Be authentic. Beera gwe. Ddukira mu misinde gyo nga bw'osobola. Ffenna tetuli be bamu. Mukama ffe yeebazibwe. Nange munnange embaga ng'ogenda olya looni. Mukama ffe yeebazibwe. Olya looni yakyokola embaga efaanana ng'eya gundi. Obufumbo munnange it's a long journey. Ogenda butambula emirembe n'emirembe. Kati mugudde mu bbanja, mubutandikidde mu bbanja, mutandise essanyu, tewali omukwano, tewali mwerumaaluma kuba mulina ababanja mutabuka, manerenda buli lwajja n'ogira n'obunga ba service providers bakyabanja, weemulisizza abazze ku mukolo beekubizza ebifaananyi baalidde emmere, babyerabidde n'okwerabira nti omukolo gwo gwabadde gwa kabi. Buli omuntu ayagala kumanya, ate ku bonna teri asobola na kusasula ssente. Tolina nagwe oyinza zisaba kubajja gamba yakamala omukolo ate atusaba ki. Kati awo oluddewo mu ndowooza eyo, mu butakola oluddewo, mu butekkiririzamu oluddewo. The Bible tells us that do not despise a humble beginning. Do not despise a humble beginning. Oyinza okuba olina katono, it doesn't require you to have much to start. Nze njagala kugamba byenkoze byonna ne byenkola, I don't need to have much. Kasita mbeera ne idea nembeera n'obuvumu obukifeesinga, ogenda okulaba ng'ebintu byestartinga along the way. Ngenda mbifixinga, I start small, nengenda nga netetenkanya mpola mpola. Naye gwe bw'owuli oluusi nga nkuwa obujulizi n'olowooza ndowooza oyo munnange ab'ekika kyabwe baatula ne bamusondera, teri ajja zikusondera. Olowooza bakugamba otandika bizinesi, osooka tunuulira ku Maria's Gallery, osooka tunula ku Mukwanako eri ebiduuka ebiriyo, naawe by'oyagala okwepimirako. Gw'olina emitwalo gy'ataano, kola ejijja mu mitwalo gy'ataano. Ate toswala kyekyo ky'olina, kyekigenda okuzaala. Mukama ffe yeebazibwe. Kitandike. Leka kulinda nti kaninde bwe ndifuna mpola, omanyi nina owooluganda ali eye, bwemanyi tampa, manyi abantu abazibu nnyo, teri ajja kukola kuba buli omu waali tomanyi kyayitamu. Mikwano tomanya muntu kyayitamu. Nze siri alabira I think it was last year. Nali lubuto lwa muwala wange ne lumpisa bubi, bangamba sirina musaayi, bangamba obulamu tebweyagala, baagala kunnongoosa, ndi mu dduka. It was 2019. Ndi mu dduka ndi awo sibitegeera. Oli kyava nkubira esimu, kati gwe mu America okolayo ki? Tolina tuyamba. Ne mugamba mukwano ndi mulwadde, nga n'agoogera sigalina n'okusituka wansi nga njavula bwavuzi. Nanga ndi mu kugamba situka ogende okole, kati gwe otugasa ki? Ankambuwalira nnyini nsituke ngende nkole mu bulwadde obunnuma. Nze obulwadde bwe tebunkwata kuba nne namugamba munnange, sente zo tezaabulira muzange, tolina gye wazintuma, situka ogende weekolereka kutunuulira nze kuba tomanyi nawe mpita. Nga nze gwagamba nina n'amabanja mangi, ndi mu kukkiriza Katonda, ndi mu kusaba. Omulala omugamba munnange nze abadde Katonda yannyambi, nze byo saagala bingamba njagala sente. Kati bw'oba toyagala Katonda nze gwe nkugamba nnyambi, then awo tetujja kukwatagana. Oliyo gwe nawe ekyawandiika ne mugamba tusabire mu kyawandiika ekyo Mukama ajja kukola. Nze gw'owuli ano Maureen ayogera naawe kibadde kigambo kya Katonda nakumukkiriza, nakwewaayo, nakwerekereza birala, ne mmanya nti nze yenze. Nze sinna gwe nja kulima nti nina ow'ekika egindi nja mukubira mpe ssente. Nedda simulinaayo.
musaiko yange bonna mwetunamu sina mkwano gwange njaga nti gundi ajja kutuula eri andowoozeeko andeetere ssente nkole bwe nti taliyo ndi bwendi ne Katonda yanyamba Mukama ffe yeebazibwe kati gwe bw'oba oyagala ate okulowooza otherwise tuba tulemaganye era nsigala nkutunulira abamu omwana idea n'omugamba munnaye wano osobola okukola bwoti ne bwoti oyo ayogera kwakuba ye yatuuka tamanyi embeera gye mpitamu gwe omanyi embeera gye mpiseemu omanyi Mukama byampisizaamu ye ne wendi omanyi bye mpitamu tosobola bimanya kati nkugamba totunuulira mulala gwe n'oggwamu amaanyi n'otandika kukuluma n'olemererwa okukola ky'olina okukola kola ky'olina okukola by'otasobola Mukama ajja bikola kuba ekimuyisa Katonda ekimuyisa omuyambi waffe ekiddukiro kyaffe ekigo kyaffe amanyi obunafu bwo amanyi omwana w'omuntu kuba ye yakutonda Katonda akumanya okusinga bwe weemanyi ky'osobola okukola akimanyi ne ky'otosobola akimanyi era bw'otuuka w'otosobola n'omutunuulira n'osaba agenda kuyisaawo weewuunye wano nayitawo ntya Mukama affe yeebazibwe kati there is something you can start eggulu terijja kusuula bisawo bya ssente Mukama yeebazibwe eggulu Yesu osabye naye waliyo there is that part of you acting waliyo gwe ky'olina okukola then ne Katonda alina kyagenda okukolera so mikwano gyange as we are winding up the year as we are drawing more closer to the end of the year I want us to arise gula obwongo bwo gula endowooza zo wekkiririzeemu it doesn't matter oyinza okuba tewasoma wenjogerera ne capital oyinza okuba tomulina naye bw'onekkiririzaamu ojja tandika okulowooza positively otandika ofuna ideas oyagala okulaba ngeri ki gye nzituukiriza si mu bulimba si mu kukumpanya si mu kufera but by the help of Katonda ono gwempeereza agenda kukolera mu linnya erya Yesu cause I've tested this God nze njogera naawe n'obuvumu cause I've seen God doing it from scratch Katonda n'anfuula omuntu n'olwaliro wandibadde tompuliriza naye olw'okuba neesiga Katonda ne neeyawula ku bintu byonna ebirala ne mmanya nti nze yenze ne situnuulya abantu balala ne seekompeeyaringa ku muntu mulala ne nziruka olugendo lwange mu leeni yange mu busobozi bwange I've seen the hand of God with me buli weetuuka Mukama ankulembera buli kye neetaaga Mukama akikola mu ngeri ye nga bw'ayagala let's learn to rely on God and trust him that created you is more than able to do exceedingly and abundantly in Jesus' mighty name hallelujah Mukama asobola naawe woli oyitawo eyendwadde si yenkomerero ekutadde olwaliro ku ttaka naye munda mugwe mulimu Katonda omuwonya oyo akola eby'amaanyi agenda kukolera mu linnya erya Yesu amabanja gayinza okuba gazze naye that's not the end of life Mukama alina kyakuyigiriza ne wakati mu bbanja eryo be somebody who is positive oyigire ne mu mbeera eyo ogambe Mukama nedda oli wamu nange kino nkivunnuka abaana bange tebalyewola kuba gwe olabyeko engeri omuntu gy'asula ng'atunula olabyeko engeri pressure gye zikuba nga teweebase Mukama yeebazibwe with those words I would like anybody out there ng'ogamba olwaleero nze njagala kukkiriza Katonda nenenye nfuuka omuntu ow'enjawulo ndowooze positively I do something by the help of God mbeeko kye nteeka mu nkola kisoboka mukwano gwange Bayibuli etugamba mbalumi nti omuntu akkiriza na mutima gwe n'ayatula n'akamwako okutwala obulokozi mukwano gwange Kristo akoma okutwala kanisa etaliiko lufunyiro yadde ebbala ayagala tumukkirize tumusinze mu mazima ne mwoyo it is not too late for you tolinda nkya kuba tomanyi what tomorrow holds for you ddamu ebigambo bino gamba ayi Yesu Mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo olwaleero Mukama nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange nti Yesu Kristo ye gwe mulokozi w'obulamu bwange ayi Mukama nsaba mu linnya erya Yesu osonyiwe obutali butuukirivu bwange buli kibi kyonna kye nkoze Mukama onsaasire onnaaze n'omusaayi gwo amanya gange gave mu kitabo ky'okufa gateekemu mu kitabo ky'obulamu Mukama onyambe Katonda wange ontambuza olugendo luno lw'obulamu mu buwanguzi mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu mwe tusabidde nga tukkiriza olokose amiina osobola okumpuliza ku nnamba yange ey'essimu eri akabonero ak'okugatta 1-2-3-4-6-9-7 +1929-346-9147 oba jangu ku Facebook page yaffe Maureen Ministries International mu bracket Jesus is Lord oba YouTube channel yaffe eri Maureen Ministry International and the good Lord will richly bless you abeetaaga okubatizibwa mwenna abazze balokoka mu bitundu ebyenjawulo mujja kubira omusumba Collins ku nnamba ey'essimu eri 0703 71 30 76 0703 71 30-76 tukole nteekateeka basobole obbabatiza abali eyiganga ne mu Eastern Region tugenda beera basumba bange bajja mu Uganda bagenda kubeera ku iganga Progressive Academy AIPA bagenda kubeera okuva ennaku z'omwezi nga lumu mpaka 4 wagenda kubaawo okusaba n'okusomesa abafumbo basingo abaweereza n'abatiini n'abavubuka so tubeeyo mu bungi mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu Katonda kitaffe Katonda omwana ndeeta buli muntu yenna Mukama alina embeera mwayita abadde asobeddwa atamanyi kyakola
abadde atidde mukama abadde anafuye abadde tamanyina watandikira mukama obayamba king of glory kuba bayibuli etugamba mu Yakobo nti waliyo mumwe atalina magezi asabe mukama atamma anaamuwa tusaba otuwa amagezi otuwa okubikuli otuwa okutegeera otuwa obuvumu mukama otuyambe tusobole okuwangula tusobole okufuuka ab'amaanyi mukama nga wano we tubadde tutuddewo mukama ng'abaana ba Isirayiri baali baludde mukama naffe olwaleero tusomosa otujja ku lusozi luno otujja mu mbeera ey'obwavu ey'amabanja ey'okubulwa ey'okupangisa ey'obutakola ey'okukozesebwa mukama otufuula bannaggwa n'otuwa okulya amawanga ago g'otusuubiza mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu weebale mukama weebale Yesu era nyinyika buli omu musaayi gwa Yesu